Ori kuyugana na lifestyle amanya anze sigawa mulishi mwe bale kulaba kosano okugoberera tugenda chima omchala amanikidwanga topista nalunkuma atugenda kubanga tumutwala bukerere seta bambi boss we yasaziza mu contract abadde mu kwanga era UAE no mu kibuga Dubai yasaziza mu contract ye namugamba ddayo nzo nemeredde sijja kukusobola bwatyo agent we ate ye namugamba nti ojja kujja okuwe owokusula kitwandiise bed space otandike okubanga weetunda ekintu kyatakkiriziganyiza nakyo era waneeno bakuŋŋanyiza mu bambi engweze entonotono n'asobola okubanga akomawo okwanga era Uganda era tiketi bagimuwadde ng'atuuse ku kisaayi kya nnyonyi eri bwatyo n'agamba nti nkoze ntya siina sente za covid ate era siina ntambula tamanyi butya wayinza kutuuka gy'abeera bwatyo n'atukubira ku ssimu n'agamba nti segawa ekyamazima nsiraanye nyamba sirina wadde n'ekikumi egyonkimeko byagootaanye nja kukunyumizaamu nga byatambudde osobole okunsasira bwe tutyo bwe yabadde atuuse obudde obw'ekiro twamugambe nti tujja kukeera ku makya era ssaawa 12 zitusanze mu kkubo era gye twolekera ssaawa zina nazonyinza yino yakakoona emu kale ka tumusinkaneyo tumufunemu ekyokuyiga mu bulamu bwawangaliddemu eyo zisiga mulishi. Lifestyle amanya zisigawa mulishida amwe bale kulaba kosano okugoberera ndi ne mama waffe wano omulungi bambi ekyeyo sijja gamba nti akyevuma naye embeera ebaddewo ndowooza ebadde yakusoomoozebwa gyali agenda kuba nga atubuuliramuko katono tufunemu ekyokuyiga twongere okunywerera gye tuli ale tumanye nti ebintu byonna byonna Katonda yabeera mu eyo ensonga era yatusobozesa okufuuka abawanguzi. Okay. Mukyala Nalunkuma lyerinnya? Yes, sir. Nalunkuma, muba Bandiga? Ndi Wandiga. Oh, bannange sisinkanye banzaala. Munnange kuliko olugendo. Olugendo kuteyo. Baby takuta. Aga masina jendaga. Esimu yafuze mwanga mamunange nkomawo. Sega wanakubuuza tiketi ekifaananyi kiriwa nti sinna kifuna. Mbeera ki eyabaddewo? Embeera eyabaddewo. Eyobutafuna sente, eyobutafuna tiketi. Okulwa ofuna tiketi n'engeri gye wakomyewo. N'engeri gye nakomyewo. Yeah. Okay. Kale kati engeri gye nagendamu nina mukwano gwange we Saudi. Akolera Saudi? Okay. Ye yankonekitinga. In fact yangamba oyagala okutambula. Ne mugamba of course wabaawo chance. Njagala. Okay. Yangamba waliwo olugendo luli Dubai. Ne mugamba luli lutya
Nangamba bakweta gamangu mangu. Where is the passport yo? Okay. Nakafananyi ka katini. Bingu bide kifananyo bimpeze. Ngolika wanu wetu sinzide wanyini. Kati esimu yange teyasobola bikuba. Okay. Yali tesika bulungi kintu kuvaayo. We twagikozesa n'egaana. Kati ono omuwala ngate iye ina screen nungi. Muwalawo. Okay. Na kikuba emmwe namba y'esimu n'abiteekako. Twabiteekako olunaku lwali lwa kubiri. Bino byogera bya mwezi gwa kumeka. Gwa mwenda. Guno omwaka. Iye. Okay. Nembiteekako olunaku lwali lwa kubiri. Kati ku lwokubiri ne babitwala. Kampani gy'osindikira ebyo? Nedda. Mukwano gwange. Okay. N'abisindika eri eyali abyetaaga. Kati bw'abisindikira eyali abyetaaga, n'angamba guminkirizaamu bizaayo egenda kujja, bagenda kutwala. Ne mugamba bagenda kumusaba sente mmeka. N'angamba nze mugambye tolina sente kuba mmanyi embeera yo tolina katisaawa kuba mukwano gwange amanyi embeera mubuulira mbuuza Uganda eryeta ne kati ennaku zino tetulina sente kino kiri bwe kiti. Okay. Kati ne mugamba n'angamba namugambye talina bulungi ki sente. Kati bwe yangamba bw'atyo ne ngumiikiriza lwali lwakubiri lwe nabiweereza ku Sande. Nituddamu netwogera naye ne mubuuza ebintu bituuse wanangamba ha sinaba kubitegeera bulungi ne enewe nawuliddeko wiiki ejja ndoze bayinza okutambuza nze kituufu kyokera kati ku lwokutaano lwa wiiki eyaddako ne bansindikira message nti topi enyonyi neyinza okuleka essimu obeera togitaddeeko nagamba essimu giteekeko Ntiteekako essimu bakwedda bakunoonya ku WhatsApp toliiko biki. Ngamba okay wedda kwendi naye ndoozi obwedda siri online naye nga WhatsApp kweri naye nga sigikebedde. Okay. Ngamba ogenda ku traveling visa yazze. Mbuuza nga bintu bya speed. Byonna byonna obyogedde naye twogedde ku passport. O passport wali ogiina? Passport nga njiina. Wali otambuddeko ko before? Wali mu nsi ki? Saudi. Kuno wabadde ogenda Dubai. Dubai. Naye walike Saudi. Hey. Saudi yo omala mibanga ki? Saudi nakolayo lozi omwaka gumu n'emyezi esatu. Contract eba teweddeko? Teyaggwako. Nalwala nga mpezezza omyezi kumi. Omutwe. Omusana anti gubera mungi. Omutwe. Ne no lusu. Ne omubiri gwonna kale omubiri gwonna gwalwala. Naye nga simanyi kinnuma ne bantwala mu malwaliro gaabwe ne bankebera ne bakola batya ne bakola batya. Naye nga actually nnyina bye nnali ew'omuwarabu. Obutaali butwa? Tebwali butwa. Okay. Naye bali abantu simanyi kibalimu. Ebyo byakutukako nga wakamalayo myezi emeka? Nakama myezi era kkumi egyo. Egyo kkumi? N'oli ebintu by'otategeera? Era omukyala yali anziza ku kampani yabimpa kiro. Nabirya leero ng'enkyanzira. Mwali mufunyemu obutakkaanya? Tetwali tetufunye butakkaanya naye kyenzijukira yampawaabira. Yampaabira ku woofiisi. N'agamba topisita tayagala bulungi baana. Aboofiisi ne mbagamba ebbanga lye mmaze naye. Emyezi kkumi. Kati kwe kulaba nti saagala baana. Ne mbagamba nti olumu naye kale yabagamba nti mbu ndi mukambwe. Naye ng'oli mukambwe? Yes. Newe kisaanidde? Okay. Yabagamba mbeera munyiivu buli dakiika. Kati nze kye naddamu kiri ekintu kimu oyo Madamu Grace namugamba nti omukyala oyo kyavuddeko okwogera nti ndi munyiivu. Eno wiiki tetulidde. Nkola
na ebyo kulya tewali mwana bowe koba na family yona bowe oyizo banga gutoli deninga te bechiro bagenda ne babatumye bintu byabikunu line ne babiliya kati ekiro bisanga biri mu buvera nga balide ebintu byabwe bagule mmene bade yali in charge okufumba wabate wali tofumba wabate wali tofumba kati bo neberonda mu n'abaana baabwe aha nebagenda obamu nebagula ebintu nebabibaletera aha nebabwegera aha gwe kumachate noyo ze ebintu ebibagize we bale obiraba ntigire kiro bakoze eki obwavu we bali bubaletera obutali gula wakamene Muba baba bana sente naye mubamu lo baba tebaguze bintu nga yiza nokumala ebbanga nga taguze bintu naye nga sente azina byagula ku online byaliisa family guluza biba bitono family yali abameke ujaliisa kandabe mwalimu baba mwalimu mukadde mwalimu muwala mwalimu n'abaana bana be bantu munana bali munana nange ngotaddeko goli wa mwenda mwalimu abakola mbameka abakola abakola mwalimu babiri igwe nani abakola ngabakozi fe nzenzeka atungambi abantu mwendo solo babera mu bomu abo batono sobola nokolera abiri kitegeeza ngeri gye bali abangi nga nebyo okukyala babigala oteri kukyaza muntu kuba omukozi ali omu basobola okukyaza atira nosigala ng'oli omu era osigala okola nakesa nabategeera kati wakuba kufumba mmere nga basazeewo bwotya mu restaurant era oyina kufumba mmere y'abantu abo bonna te naye ekyo enjawulo ekiriwo tebalya nnyo tebalya nnyo emmere okay. Ate omuceere gwabwe gwanjawulo okugweno balina obukopo obutini bwe buti ayinza okugamba pima obukopo bubiri nakugamba pima akakopo kamu n'ekitundu naye omuceere guzimba naye kati engeri gye baliiraliirangako obuntuntu tebalya nnyo nnyo omuceere ogwo naye nga ate nga bali balya naye balina obuntuntu bwe balya balina ebintuntu byabwe ebyo bye balya babuyita batya yekugamba kubuzingo zitadde wabbali waliwo mbutegedde naye erinnya lyawo linsumbuwa balina ebintu byabwe bibiri mu kamulali ebibuga byabaana bato ebyo babeera mubisaawa bagaaya ebibanywesa ennyo amazzi kamwa tekaggwako kyakulya okay. Kati bwe nagamba madamu nemugaa nedda ennaku zino nange ndi munyiivu nibiki nambanga osululira amazzi oba n'olyako olyakoko ku buntu obugaati nonywayo amata obeera tolidde nnyo ekiryawo naye ng'oliddeyoko obuntu enjala nekutabula kati nga bwasinga bakuguddeko mu ttayimu eyo ng'ova kukola ng'ate mbutuufu enjala ekuluma oba muzibu awo nkulaba naawe oba muzibu gy'ali kati nampa waabira bwe yampa waabira kiki wakola ekyo kye yasinziirako nti otulugunya abaana ate yangamba yangamba saagala baana kiki wali okoze n'agamba kino kiwe nsinzi lugamba nti abaana kati n'omwana yalimu omuto yali wa myaka 9 yali addirira ndooza ng'alinayo ku 12 13 mwalimu n'aka 18 n'abiri n'owabira aba akyalika kati abaana abo omwana w'omuwalabu n'ow'emyaka n'omwana eyalimu omulala ali wa myaka infact oba yangamba twali twenkana maama omuwaliwo omuwala ayinza okuweza emyaka 3 ewaka si yali alina emyaka 3 mu 5 bufumbo bwalema yali tanafumbirwe kuba ne maama we yangamba omwana wange ono mbadde njala afumbirwe ku myaka ameka gyali 3 mu 5 tanafumbirwa alinze kwenge bana aha kati ate baba baagala nnyo keya kati bw'abazze nga akwetaaga aba ayagala omuwembejje okola otya naye ndoza akaseera ako banguwako ndoza ne bagenda ne bagamba abazadde baabwe nga nze bwe sikola ki bwe nkambuwadde saagala baana naye embeera ye yaliwo kati bwe naginyonnyolamu ku woofiisi ne babagamba ate ne babagamba kiba kibi nnyo babagambako naye katopi agamba ye kyamuleese okukambuwala temwamuwadde emmere okumala ennaku 3
omukadde nanyiga nnyo ne banaga batuwabidde nti tetumuwa mmere ddala tolya. Batyo bawaabira. Tebaagalira ddala ate aba office bo tebakimanyi era nze ngamba ne bakadama abali eyo. Buli lw'owaabira mukama wo ku office nti kya mmere. Ebintu bwe bityo batabuka. Kati abalina kukola atya? Bano esimanya te bw'omuwaabira. Bano bakama baffe bababuulira nti tumuwadde kino kye kimutabudde. Kati ne banyiiga, kati mu kunyiiga ne banziza ku woofiisi. Naye kukunzizaayo ku woofiisi ekire olw'eggulo olwo, bampa emmere yali ya muceere, kuliko enkoko. Jjukira bulijjo emmere tugifumba babiri. Tugifumba babiri tubeera mu fumbiro babiri ate yali mukyala wa maka yali maama waabwe omukyala wa maka yali yanoba nga tetumuyina kati nangobayo nga tannambuulira nezira ku ofiisi naye nangobayo nagamba genda okole eri waggulu genda okuleba oti ngamalizi yali ya fulo bbiri kati nga ajira nagamba genda eri waggulu genda ogolole. Saakyekengera mangu. Lwaki akugobye? Kati ngenda okudda era ekitabangawo nze yali tantegekerangako mmere. Yali tantegekerangako mmere. Otandise olaba ebibala by'okuloopa. Kati kw'olwo ngamba oba engeri yangu bigenda ogole genda okoleba oti kyekudde emmere leero agintegekera wano. Engi mmere abadde nga agijjula nga wendi. Nkwata emmere nyingire. Baby, kiki? Omukono? Akabina. Alabika omuntu omusitudde nnyo. Kazimbye eki? Emmere wagirya? Nagirya. Nagirya. Nali sina bagirya ngenze ku sinki njoze ebintu bye basoose okuliiramu. Najja. Nambuza olidde. Ne mugamba. Afaayo okumanya. Ne mugamba ngenda kulya. Bwe yavaawo n'agenda n'omuwala n'adda. Oyo w'emyaka 35. Nambuza olidde. Ne mugamba ndidde. Sinnalya emmere weeryawo. Kati nga mmaze okulya. Ekiro. Omutima ne gunnuma nnyo ne mpulira nga ntidde ne ngamba n'emmere eno gye ndidde. Kwewuuba. Ebadde emmere ki ate nga bwe bembuuza nti olidde olidde. Ne mpulira si bulungi ne ntyamu. Nkera waalo kampani n'ejja okuntwala. Bagenda okuntwala ku kampani nga njiyamba bwa Mukama. From nowhere. Pencils. Nedda. Amabwa nga ninga alidde kaamulali. Nambabula. Ate nga sigwe walya? Nga sigwe nalya. Amabwa ne gajja mangi enkeera ne geeyongera ne bantwala mu ddwaliro. Kati bwe bantwala mu ddwaliro ne nnyangu amangu bagamba bankebera obutwa. Olw'emmere gye weekengedde. Ne mbagamba nsaba kunkebera. Ne mbagamba nsaba kunkebera obutwa. Era tebaali babi kubanga ddwaliro lyali litujjanjaba. Ne bankebera ne bangamba tewali kirimu. Ddwaliro kyeri. Bangamba tebalina kye balabye. Ne tudda amabwa ne geeyongera. Woofiisi? Amabwa geeyongera nagenda okulaba nga bitambula nga mpulira ebintu bitambula omubiri gwonna. Nagenda okumalako wiiki bbiri nga bitambudde omubiri gwonna bwe. Biri nga birogoologo. Nga tebirabika ku mubiri naye nga mpulira ebintambula mu mubiri. Ne bimbuna nzenna. Kati ebyo byambuna nzenna nga bwe nfuluma ne ŋŋenda wali mu musana. Bikusiba? Nga njiwa. Ekyo kiba ki? Nga njiwa. Olutiko? Amabwa. Nga gagalabika? Omuliro gwe gwokyezza. Bwe ŋŋenda mu musana? Weekubyako ku kifaananyi. Bana endoza nabi sabye ku byebifaananyi lwa nsonga kampani baali tebatuwa simu. Tuka ku kampani wali batujjanga kaamasimu. Kati ne banzijjako. Bwe ŋŋenda mu musana, olususu luyimuka bwe luti nga lubanga lulina omuliro. Ne ŋŋamba ye, abantu bano bampa
kibano bangambye choko obutwa tebulabika naye mpulira ndi bubi waita wiki nga bbiri kampani neera bangera obulwadde bweyongedde ne mbagamba banzize mu ddwaliro kati nali ntambudde nnyo mu ddwaliro kati lutwe eyo yali nga nnina okukwata mu nsawo yange oba toli ku biru ya kampani biru ya kampani nali mazo jibu sente bali bakusasula eno bali bansasula biru nali mazo jibu ka era ko lobanzi janja bile mitwala ana munana muza Uganda ye kati we baddayo bakebera ni bakizuwa enzira era ne bankebera byonna era ne mbaga muzije kero musayi era nze nga mbaga muzije ko musayi gwa butwa ne bankebera ne bigana naye nga akaseera katuuka n'ebinnuma omutwe omubiri gwonna n'ebinnuma nnyo ng'omuliro ne neeyambula nali nga sambala era abaana ku woofiisi tewabeerawo abantu abala tubeeramu omulumu nga twabeerangamu ng'era nze sambala era nze abaana nga bammanyi bagamba nga topi agenda ggwa ddalu kiki ekyamutuukako nga ndimbolabewaka bakimanyi abeeno nabagamba nga ndi mulwadde naye nga tebamanyi ki kinnuma naye nga nze eri bali bendi nabo be bamanyi ekinnuma kati olwagira nali mpaliriza nga njira mu bulwadde omwo naddangayo n'enkola era mu ekyo kiyumba batukyusanga naddangayo n'enkola nga ngendayo ne bambuliza olivedde nga mbagamba mwede twaka impacking ebintu byange ne ngenda bakizuula nga bulwadde ki era tebaabuzuula kati gwe wawona otya namala kudda Uganda okoma we Uganda yo baazuula ki bali abantu balina siriki waabwe siriki nze ntegera mu kirala birogo nti abakubye eddaawa byali bijini byebyali binsuna nga byebindya nga kwegamba gwe kiwulira muli kikutambula nze nabiwuliranga nga binjokya okuva wali ali emmere ye bannamanyi bijini babisindikira musaba si mu mmere kyayagala kyakikola osobola okirya ekintu kibali abantu nze simanyi ddogo libalina bwe lifaanana osobola okirya mbadde manyi musawo weri yabijanjaba owaawo oweri yabikusindikira ate kati wabiba ate baba katonda yabiwonya era navaayo nga tebategedde kinnuma bo abasawo kagamba ngeno omuntu waanaalwala ekizimba mu lubuto nga bagenda mu sikaani tekirabika nabo byebintu bye bakozesa odda e Uganda otuukira mu ddwaliro ne nkomawo bwe nakomawo natuukira mama wange enkeera waalo kati ne ntabuka nobweyongera otabuka enkeera waalo ate ne mba bubi nnyo ne maama ne muddukako na buddusi nga mpaala bupaazi ate awo olibanga eddalu era bwe lyali era bwe lyali kubanga nabiwuliranga byannuma nga nze nga njagala kujjamu bujjangu ye ne mugamba ebintu binnuma kati nafuluma mu nyumba ku makya ku ssaawa 12 nensiruka ne ngenda eyo luzira bwe nava eruzira eyo nalina gwe nnoonyaayo navaayo omusana nga guzze ngenda okudda nga erangi ye ng'omuliro sikiini ebadde wabweru kati wanawabawo ebissa olugoye ogwo tewakwatibwa tewayiwa naye eno amagulu gano nga omuliro guyiika kati nenkola kinenzira maama ne mugamba olaba bwe nfaanagana bwe bulumi bwe nnina eno yembeera gye mpitamu kati awo bwe nnawuliranga obulamu tebukyasobola ddwaliro nti ŋŋenda genda mu ddwaliro nti ŋŋenda genda wa nenziruka ne ŋŋenda emutundwe yes bwe nagenda emutundwe nenzira ku maviivi nensaba nentandika okwegayirira mukama ekigenda nga kiyita mpola kwegamba ekyobutwa bamanya nti tebwalimu nti wetunakebera nga mwebuli bayinza otugulako omusango tebwalimu bwera kyali kampani
yali yino kunkebeza obutwa era baakebera obutwa nga tebuliimu era bababusangamu bali bajja kunzijanjaba ate baabukebera obudde nga bukyali bali balina okususpectinga gyenva gyembuliridde era bali balina okumukwata era kampani esiba omuntu oyo nasooka teekamu science naye nga bambi tebwalimu kati ekyekyo olaze ekizibu kiwafunayo omwenye Saudi walinga gwo omuntu nga kikyo kifunye mu sofa ekyeyo ekyeyo nze nali siterika sente nze buli sente gye nakolanga nga njiweereza taata w'abantu omwami waffe omulungi bwe naziweerezanga kati mu kusooka nalina ekirowoozo nga mugambye nali njagala kati nali mmanyi nti nno omwaka oguliddako wenja okusonderamu poloti kati nga njagala banterekereyo ku ssente eno si yamwe poloti nali njagala eyange nga nzi kati ne mugamba njagala poloti naŋŋamba tewali buzibu kati bwe namuweereza ssente nina edduuka sofa kati simanyi bwe lifaanana kuba mmaze ebbanga siriyotunda biki tunda pulasitiiki naye amaseppiki n'ebyatika n'engatto n'engoyi edduuka ŋŋamba mpulyamu ebintu bingi nnyo ezo teziba sente zonna zonna era sente kuba okuteekawo side emu waliwo pulasitiiki era bwetyo bwe twakola eno maduuka biki aha ate ekirala kyebasobola ofunamu tewali kyeikyo ennyumba eno ndabanga empya era mpya si mpya nnyo tekuliko sente yakyeyo aa ntono nagireka nzimbe wali Uganda namusooka mukola nnyo n'amaanyi nogaa kanyongerezeeko amaanyi ag'enjawulo kati nekye nali njagala era saakituukiriza kubanga mubulina ebibulamu bingi nali njagala effumbiro eryo nerigaana era lutu eno gye mbadde nzizeeyo nga manyi effumbiro lyange ngenda ddikola n'ebiyigo temuliiyo kati kaakati otuuka e Dubai tuvuddeyo Saudi e Dubai wa traveling otya okutuukayo Dubai waliwo omuwala gwe bampa ne bankonekitingako mbu yagenda okuwa empapula kutambuza era yampita wano ku lunaku lwali lwa mukaaga n'antwala ku mediko mediko yali ya mitwalo 25 eyo yali ya 25 simanyi ziyangamba ya 25 nenkwata emitwalo 17 nenjimuwa nemugezi sigadde sizina nazongerezaako bwe yanzija ku mediko n'antwala ku covid naye ndowooza covid gye nasasula nedda covid gye nasasula emitwalo 17 yali covid si mediko mediko alabika ye yagyensasulira nengenda ku covid covid bwe namumala olw'omukaaga enkeera naŋŋamba genda enkya ogenda ku travelinga olw'eggulu 12 oba nedakika zaali mmeka kati nenkeera walo nankubira essimu nanga topi noonyayo sente kuba siina za covid obuntu bulamu obwo nenfunayo era emitwalo emirala 13 nagenda n'emitwalo 13 nembako ne gwenakubira nampayo emitwalo 5 nempeza emitwalo 18 naye oli namuwaako 16 ebiri nenjesigaliza nengulako bye nali neetaaga kati awo nenninnya bwe natuuka ku kisaawe eri ne wabaawo muvubuka eyanyaniriza namusanga alina ekifaananyi kyange nantwala yansuza wa muwalabu omuwalabu enkeera okuvaayo tewalina akasente ke bakusasuza nti ke kano kawamu oba kakadde oba bubiri oba busatu owa wene Uganda just wateekamu ezo
Ye. Okay, what was it? Cutting in and into Cayo. When I took Cayo, Bansuza one more book, when I saw the one more book. More boy, you. In Kayla Walloon, what Jawan more book, Maria Janazi Jawan and Walla. Or agent what on Namura? Agent, you yearly agent, he answered your pretty son. Where porty? Ye. Not for the one more book. I have a fire in Uganda, my son is going to Korea. Nalisi zimanyi. Wamala tuwa kiri na kugamba? Iya nga baba gabaka kadi. Hmm. Kati ningi nda ni nkola. Okay. Nga gendo kola, nakola ya wiki bidi, ni nakuzali kumi na mkaga, nda chini nzo kugamba. Nakuzali nduza kumi na mkaga. Hmm. Iwa mpe mituwala atano mweta. Chitundu cha mwezi? Mutima ne gunamba ndabika ngenda kukolera kakadde. Lwaki wasooka kuwa kataano mu etaano? Zezo wiiki ezaasooka omwezi ne gugwako. Nagenda mu makati ga mwezi. Kati ne bakola ki? Ne banta. Ne ba aweze wiiki ebbiri. Ne ziba nga nunga zi nungi. Zosasuddwa. Kati wiiki ezaddako ebbiri. Zezo zetubadde tubunaabuna nga teri mmere ne batujja ne mu nnyumba. Kati kakati wiiki ebbiri ziweddeko. Ataano ge baakuwa wagakola mu ki? Nagasindikira omwami wange. Okay. Nga omwesiga kati wiiki ezaddako wategera ku kinti nno kati bantu bagenda kumpa sede. Embeera. Kasaba tujja mu nnyumba gye twalimu ne tudda mu nnyumba ne tugenda okutusuza. Atwagambye wali okolera mu Warabu. Ati Omwarabu apangisa. Bwe yangamba. Nti apangisa. Bwe yangamba nti wano tusasula. Kati nabo basengulanga ffe ne basiba okufu. Babagoba. Nga ta alamedo sasula. Ne batujjawo ne tugenda ewa Nyazaala gye tubadde. Ewa Nyazaala mugendayo nani n'omusajja w'omumakoba. Bo fenna. Omusajja naye abadde abeera n'omukyala oyo. Abadde alina abakazi basatu. Bagamba bakazi be bafuga. Mu bawala. Era bayinza okuba be bafuga. Naye nga bakazi basatu era badde tebeerabangako ono bw'abaana ajja ono yeekweka n'avaawo ne bamuggalira mu kisenge oba n'atambula n'agenda. Dinda. Abakazi basatu abasiza mu nju emu. Nedda. Bali abalala badde yabazimbire kuba nabo mbadde nagendayo nga ngendayo nantwalayo abaana. Bali abadde yabazimbira. Ababiri. Kati baani abeekweka nga waliwo gwe baleeta. Kati waba wano mu maka wetu wabadde ono wange. Singa waliyo omukazi omulala ku bali abalala nga waliwo agenda okujja. Ye ayina okuvaawo. Aba ajja kusulawo. Tebeerabaagananga ku kujja babaabulirwa kutaano bakuŋŋaananga famire. Kati omukyalo ono oyo abazze abaana asula oba batasula. Aliwa. Oyaze ono yeekwese. Oli ajja buzinaabeerawo ko namala n'agenda. Ajja buzinaabeerawo ko namala n'agenda. Lunaku lumu bbiri. Just lunaku olwo lwe bakyadde. Naye ng'aba akimanyi omumwazze muno mwama. Akimanyi nti n'abaana nkugambye abaana ne bakwatanga nga ngendayo. Nga omusajja yajjanga n'akuba essimu n'agamba oyo akkirire n'abaana tugende. Ng'era omukyala ambuulirirawo. Go first wife. Go second wife. Bwe bati obwogere oluzungu lwabwe. Nga nawe obeetikka. Ng'okwata abaana nga mugende ew'oli nga mubeerayo olunaku lulamba nga babakima nga mudda. Eri. Abaana baba. Oli tabatulugunya. Nekiraga omusajja wabeera n'abakazi abo bonna abasatu abamu ne ku ssente. Ate ennyuma yamulemedde kujja okusasula. Waliwo ekyaliwo kati kyesimanyi nnyo kubanga si ye yakiŋŋamba naye just bano bashagala bannange be baakiŋŋamba. Nti kiki ekyaliwo? Nti omwami yakumpanya ssente za Kabaka oba ayina bye yasika nga bw'olaba nti nno omuntu bamukwase nga ba gavumenti. Bwe bityo bwe byali n'omusiba ne bamusiba.
era abadde akyali ku misango kati ne basiba buli kyabugagga kye. Misira yali mugagga. Kirabika. Kuba bali abalaba zimbiri. Ne basiba buli kyabugagga kyayina. Era abadde takyayina ssente nga baganda be bamulabirira. Kye kyamuleetera okwabika. Kati kaakati gwe yeyo periodi mwe wagendera ng'omusajja abika. Kati otandika mbeera ki eyakuleetedde okwekyanga n'ogamba nina okudda e Uganda? Obutansasula. Ye ekyokulya obadde ole tebiringa bya Saudi? Wano wabadde walungi. Kati wano we twabadde twazze nga tuvudde eri mu nnyumba y'okupangisa. Tubadde tulya tubadde bulungi nnyo. Nga tolina kiyinza kuzza Uganda. Ate era n'empisa embi tebabadde nazo. Eno famire ebadde nnungi. Kati balungi. Kati waneeno nga temunaddamu weno walala mbadde muli obulungi. Wali eri omwali mupangisa tewaliwo mbeera nzibuzibu gye mwayitamu nga kasente tewali? Twali tetulya. Tubadde tulya kagaati n'akyayi. Akagaati kagaati kakusa? Tekakusa, era enjala ng'eruma, abaana ne baluma n'odduka n'onoonya obujuyisi obuliwo nga bambi. Nange mbadde obujuyisi bwabwe nga sibunywa ng'ate abaana mbasaasira nnyo. Omwana w'omuwala ku enjala gweruma? Babadde baana bali mu mbeera nga si nnungi. Naye nga bwe tugendako eno gye bayita simanyo gendeko wa first wife, gende wa second wife. Ate tusangayo ebyokulya kati ng'abaana ndaba engeri gye bayaayaanamu nga balya. Ngamba kirabika ffe embeera yaffe we tuli omusajja ono takufaako oba bufi nga sinnamanya mbeerabali abakyala babadde nga bajjako eno ewaka saabalabako nga bajja. Lwaki abona bwe bagende namba satu ono ye muto era na waliwo ne baba kimusala enviiri era omukyala n'omukyala tebeemanyi naye ate nga beekubira amasimu. Amukubira amasimu namugamba weereza abaana tugende tubasala enviiri. Bikyalikyo oba byadda? Ebyaki? Ebyo abakazi okubanga basobola okwogerezagana ne bateerumba. Era kyensonga lwaki tebalabagana? Babagana. Tebali n'omu amanyi munne. Si bino nti ate gundi bannange. Bwe namubuuza w'embeera ne nemugamba lwaki? Kuba ye akikola ati. Agamba, topista, me, no si first wife. No si second wife. Ne mubuuza lwaki? Baba yatugaana. Ne mubuuza lwaki? Tebajja kulwana. Nawe oba n'obujja ekitegeeza? Era babunyina. Naye zono wange nze paka na kati ntuse kuvaayo ng'akaaba. Ate mbadde manyi wavuddeyo nga sigwayagadde. Abeera akaaba nnyo nnyo nnyo. Si okukaabira nsi. Naye okukaaba ebizibu birabika bibadde bimukaabya amaziga. Kati bizibu ki ebijja? Abadde n'abaana bameka? Babiri naye erabika abadde yaka. Nkugambye embeera wange gwe mbadde. Era nga mikono gye zikunyumiza nti akaaba. Aze mbadde mwerabira. Gampita n'ebizibu ebimu n'abingamba. Oba omuwarabu kati akaaba atya? Olwo akuyita? Ebimu ku byabadde akugamba nti bimukaabye kyekiriwa? Nga yasooka n'ankweka namusanga yamenyeka ebugeri obuliwa buno bwa wansi bubiri ng'abaana baamukuba entebe era ng'alina guplasta. Obadde mukyala mukulu nga yazaala nadda abaana abakulu? Bwana bubiri buto, akamu ka myaka mukaaga akalala ka myaka esatu. Agambye abaana bamumenya obugeri? Ye baana balwana balinga nsolo balimu amagini kirabika. Omwana myaka mukaaga nga amenya atya obugeri buno? Era abadde abayita ddenja. Ge manya gaabwe nedda ng'akugamba topista denja gwe babadde nawe tebakumanya bugere? Tebabadde bansasage gy'oli nnyo? Babadde babi nnyo. Kati omwana yamumenya atya obugere obwo? Nze yagamba yamukuba entebe entebe n'ekuba obugere n'ebumenya. Maama lwaki naye tabeera mukambwe n'abakangavula mu babbo tebakkirizibwa kuba? Babakuba. Olaba ng'asuna muno mu lubuto n'amusika enviiri n'ayinza okuwalula enviiri ezo n'awalula ng'amusika walula enviiri ng'akutta enviiri zokka n'awalula n'amutwala n'odduka n'omumutaasaako. Naye nga babagezaako bbagira naye abaana baabwe balabika balimu ebintu. Abaabo oba bonna?
Umwana umwala butasa agasebu. Wano utubadde tuwadda. Tuwasanga ufamilia jina bana bana. Na mwini mwaka wala kienkana na umuto wawa. Uwono mwaka mwaka. Esatu kwe esatu. Ubae ne esatu chitungu wawa. Mwaka esatu wabamuto. Ne babadde baluwana. Okulwana ki? Abaana ababiri abo. Nga baluwana nga balinga nsolo mu nyumba mwa bakulu mwe mujja. Nga muyinza okujja bakulu nga basatu okutaasa abaana abali. Mama naawe. Nika, manyi kyaga gabeerawo mbu abaana beetagisa bantu basatu. Era gwe nagamba singa nsobola okukwata video nandigikutte naye bajja kundaba bampa abiri. Ngoloki balwanisa mpiki. Balwana ng'ensolo agwa ku munne n'amutabula n'amusika n'amukuba n'amukuba n'oli n'ayimuka na bamaze omukuba naye najja n'akwagula. Kati gwe olina okulwana okulaba ng'osika ono n'olinaasika. Omuntu omu tasobola kutaasa bwana. Tosobola. Ojja n'okamba n'okamba mu. Osika ono n'okyuka bw'oti omuzizza eno. Ono bw'ajja gw'asigadde emabega ano bw'omulemesa gwe gw'atandikako. Omwana myaka esatu. Bajja kibuuza omulala. Kati awo gwe nkakubeka n'oluyita munno. Kibuuza omulala. Omulala ali kikoga. Obwo bubadde bukulu lwa kukona. Nedda. Bato. Kati ono nga nsonga ki zibadde zitera obbalwanya. Abaana. Era ebyabataatu te ekintu kyange eky'okulwanyisa. Eky'okuzannyisa bwe bityo. Kati olumala obbataasa nkuba abo. Mwana temukuba. Todanga mukulwana. Omwana wa omuwala bw'akono ako. Kati mama we yamukuba. Eno mwasula kwanga temulidde nga mukyali eno. Ewa. Eno waneno nga mukyapangisa awo. Eno gye baba goba. Eyo tukadde tetulya naawe. Mu wiiki nga muli amu ennaku mmeka? Eyo mu wiiki musobola okufunamu ennaku ssatu. Ate nga n'olumu emmere eva wa mukadde. Nga muli kagaati. Kati aha omuwarabu omusanga akaaba. Ebizibu bye biri mubaddemu ebya famire nti omusajja tandabirira. Yatuuka ekiseera n'abingamba. Kuba yangamba nti nze siri mu Emirate. Ye omukyala. Nangamba nze ndi mu Jordania. Nangamba nti nandizzeeyo ewaffe naye abaana bange bato. Lwaki tagenda nabo tewabaki? Nangamba omusajja tasobola kumpa baana. Nangamba yangambye bwe mba sisobola kutuula wa nnyazaala wange anzigyeko basaze mbakansolingemu ey'obutuuze bwe addeyo e Jordan. Abaana abaleke. Nangamba naye abaana bato. Nangamba sisobola kulwana, sina asobola kunwanirira, sina maama na taata. Byonna bibuulira gwe. Yangamba yatukke abadde ebimu angamba, ebimu wadde abadde abyesigaliza naye ng'ebimu asobola okubuulirako. Ne bwe nabadde envaayo, twabadde twayombye olutalo lunene ogw'essente, obutampa ssente. Nga agent wayomba naye? Anze! Gosoro okuyombesa omuwarabu. Twatabuse bubi nnyo. N'okwevumane tuweweereza ne zimmeseji ng'era ndi mu nnyumba ye. Omwezi ogwo gw'okoze ng'ogubanja. Nga ngubanja. Ani abadde ku bonna akusasula? Baawe oba yekennyini? Ye yaalina ozzikuwa oba azijjawa baawe naye nga ye yaazikuwadde. Ye yaalina ozzikuleetera n'azikwasa. Lwaki si musajja direct okwewala okuzina? Abasajja tebakwatagana na bakazi eri. Bw'oba toli mukazi we tolina muliraana. Omubeera wala ssente alina ziwa mukazi we n'azikuwa. Nze bwe ndyo bwe mbaddemu nze ndowooza bwekito bwe kiri simanyi ewalala. Mu kiyumba ekyo gy'oyombera yeeno gye mwagenda ewa nnyazaalawe. Kati wagenda wa nnyazaalawe era osigala okola emirimu gy'aba n'obukoba n'egy'abaliwa gigattako. Tubadde tukoleramu, tubaddemu abakozi babiri basatu nga tugikoleramu emirimu. Naye gwe ng'osigala obanja ono. Era neyandeeta era gwe mba nnyina okubanja gwe mbaddenga naye. Kati olutalo lwakomekereza lutya? Twayomba olutalo ne luba lunene kati bw'avaayo
bwe yavaayo eri mu kisenge najja okuntambaala yansanga mu ddiiro. Okuntambaala oba otegeeza ki? Okunnumba. Kati yansanga zivuddeko. Era nga tunnalya? Nedda. Omwana we yali akutte essimu yange ng'agisudde wansi. Efudde? Neyatika. Ate nga n'essente sinnaziraba. Kati we yajja okuntambaala ne mugamba omwana we yasizza essimu yange. Kyava mbuuza, ogimuwadde n'agyasa, agikugye mu ngalo oba agigye ku mmeeza. Kati ne mugamba buuza oyo. Obuuzaani? Abakozi abaaliwo oba nasanga omukozi yagikutte. Omukozi n'amunnyonnyola. Yangamba essimu wagirese wali omwana wagigye ne mugamba ekyo ky'olina okungamba nga temunnampa na ssente zange. Kati awo bwe twatabukira, tutandika okubeerawo. Ne tumala ne tudda mu buli omu n'adda mu luumu ye ne tutandika kweweereza message. Ku WhatsApp? Yes. Ebisoboka ebyo? Lizino. Kandabiko? Lizo. Luno oluzungu lwabo. Ndabako. Don't behave like this. Respect that I have a flaw in people. I do the work myself and you drink tea. No, I talk to my madam. Zezo. Zezo, message. Gampe, yampe, the zang, when you name the name of the ass in the Azusa, Zanja, the hotels. Get to Ginda. Kutia. Akutakulekera tomulekera. Nda si bwe kyali. Ekyandeetera obusungu kyakwasa ssimu yange. Ate n'agulagana. Ssente bangambye teziriiwo. Kati ssente tebangamba naye bakozi bannange bali bamaze okingamba nti oyo bba wuuyo talina ssente ekituufu tebagenda kusasula. Engamba kati. Naye ng'emirimu wali okola specifically. Gyaba n'obokabokaboka wadde wali oyina. Enyumba gye twagendamu mirimu twali tugikolera wamu kati. Kati olulwaki banene abalala nabo tebakukwasizaako kasente? Okola ku ssente. Era be baatudde ssente zandeese. Kati wowe mwatuukidde ne mumanya nti no kati mutufu tulemaganye kanzire Uganda. Nti tulemaganye. Be bakwegambidde nti ddayo oba? Kati we ntegeera nti omuntu gwe nkolera n'omwezi gwali tegunnaggwako naye nga ntandise otegeera nti omuntu gwe nkolera talina ssente. Ne nsooka njogera n'omulenzi n'angamba nedda ojja kufuna ssente twapigumingiriza ne mugamba gwe. Mulenzi kyagent? Ne mugamba gwe ono omuvubuka abasajja sirowooza nti balina ssente ez'okumpa. Kati omwezi gwe gwaggwako olunaku z'omwezi zaali oba 29 bano abakozi abalala ne babawo ku ssente ne bambuuza bakuwadde ku nze nedda ne bangamba banja ne mugamba nedda kangumiikirize ne ngumiikiriza paka ennaku z'omwezi ssatu bwe zaatuuka ne batampa ssente ne mbagamba nemanya ssente teziriwera lunaku lwe twayumba. Kati naye omukyalo omulala ow'omu n'angamba topista yampita n'angamba oyinawo alternative endala yonna nga tetunnasazaamu viza yo oyina asobola okufunira omulimu mu Dubai. Ne nkonekitinga n'omukyala bamuyita Lecho. Lecho bwe njogera naye Lecho agenda okujjako online yajja leeti. Kati ate bwagifulaba meseji agenda okwogera n'abali ku ofiisi bagenda okumpa visa nabangamba abateerako meseji nga nabo tebaaziddamu mangu. Kati nga teba n'essaawa ze bampadde entono ne mbagamba bankolere visa bankolere tiketi ngende. Kati ne babitandikako. Tiketi olanda agiteeka mu ssente? Ab'omu nnyumba omu. Okay. Abamu nyumba bye baateekamu ssente ne bankolera tiketi. Kati bwe baamala okunkolera tiketi nali ndyawo yo yennyini ayakola tiketi ng'azze ne keesi
nanga atopista bino bidabo byo matana bakola ticket nendo zangali mu process nanga babi bade manye ebidabo babiwoya abadde abakolera obulungi nasibula era singa abadde mu nali mubi kubali ko ebyo byendese tebandi bimpadde mu ebiri omubingi ddala Nebi muba antu tenze mwenyini nganze nero ndi la chino. Mu supermarket? Yes. Porokubaga mwumpe mwukashi. Omuwalabu. Mwaba gambi akuwa chintu chikalu. Chiba chintu chikalu. Mwaba gambi agenda chiku jako ngofuru mwumuli angofuru mana na chukule sao. Mwaba nga ashima nito ina senda tena atazikuwa. Nze nasilika. Chiampa chinkola chini. Chintu wala. Okay, katika kati kutwageza kufuna mulimu mulala nga tunaba kudda Uganda kuba visa yali echali. Nali nga nange kati namala n'ensalawo n'engamba kanzire. Dubai si ensi nnyangu nga abalala bwe bagirowooza. Si nnyangu. Zinalina communication nyingi n'abaana. Naina muno waliwo n'omusajja aliyo mukwano gwange. Nasooka nemuwerezaako message. Nemugamba waliwo abadde ayagala okunzigya mu kiyumba muno antwale. Naye nkoze ntya. Namala nangamba togeza n'ofuluma ekiyumba. Nangamba abaana b'olaba aba bafuluma. Balina ebizibu byabwe. Bafuluma ne babonabonera ebweru yakugamba fuluma atuuka ekiseera n'akuta ate ng'eyakuleeta wavuddeyo bwakuta n'angamba nti ujja tuuka ekiseera tandike n'okwetunda yes n'angamba tofuluma Dubai tebeetundirayo kyekyo kye yangamba kati wamala okiŋŋamba Nenchi kolachi nenchi tegeera. Naye wakaka sota ndi no betu ndi Dubai. Omuntu gwe bampa njogere naye. Afunira omulimu. Afunira omulimu. Yambuza size jennina. Boyambuza size jennina. Nambuza n'emyaka jennina. Ngamba ofisi yange teyagala banene. Olimu size ki? Nenkuba ebifaana. Nga mutufu tuli munene nnyo. Nembimuwa. Netutegeregana. Ngenda kujja nga 24. Yali abuuza sayizi na myaka? Yes. Ngamba ngenda kujja nga 24 nkukimi. Weri Muwarabu? Yere kwali kumukima weyo. Tekwali kumukima. Fakti yangamba nfulume. Nga mpadde namba y'essimu kwe ngenda otambulira musinkane we musinkana. Asasule takisi entutte. Yabiteka musente. Yabiteka musente. Olwo omulimu ogutegedde. Kati we. Era sinna gutegeera naye nga mmanyi ntwala mu biyumba mmanyi byebiriyo. Nga sayambuza size n'entya. Nimbako omuntu wange Uganda gwe mbuulira. Kati we namubuulira. Nangamba. Namubuulira emugamba ansabye size. Nangamba size. Ogenda kola mulimu ki ogubalagira ku sayizi. Nabakawa ebigambo bya ngamba ne tuseka. Saafuluma kiyumba ne nguma ne mbeerawo mpaka bwe nkomyewo. Agent we talina mulimu gwa mugamba kufuna. Namugamba n'agamba sawa zino siinaawo. Yes. Ye kye yeeyamala kituukiriza. Ekyaki? Okukomyawo. Teyankomyawo. Era teyankomye saamulabyeko nnaku. Nze bandeese babadde balala. Kubanga n'omuwalabu bambi eyandeese. Bawa omukyala eyangulidde ebintu. Yandeese yazze n'ankima kuba yeeta Solomo mulumu mu nnyumba mwe tuli ennene. Yazze na parking emmotoka n'ankima n'angamba jangu tugende ku kisaawe n'antwala naye kati Naye ntyamu ne ngamba ne bane bwe ntambula nabo sibategeera ne bandita tebategeera kati bantwala ku kisaawe bantwala n'ansuula eyo ne gyansudde simanyiiyo. Kati bwe twatuuka eyo mu kkubo nagenda okulaba nga aggyayo tiketi yange ne paasipooti yange n'abimpa ne korona. Ejjo nti nga tolinawo omulaba. Aa. Kati
Mama, botu ukeyo, tufuna ye mekwano, ne gurupu. Ejiposinga na jigambo anwaluwe emirimu, abagala okukola kino na kino na kino. Tiwali woba kuzigirira. Yali ye emirimu. Emirimu jali. Atu lwacho bogana nga jiringa tukuwa. Jali. Waliwo wano, mukwano gwange bamuyita Cliff. Yampostingira omulimu. Nagumpeereza n'angamba yali ludda basimulaba. Nga yampeereza emirimu n'angamba jangu tuddayo okole. Nali mutima gwali bugaanyi gwakati kumaze okyankalana. Tewaliwo bano bawalawala bano babuzaabuza abantu mu mujyango eno. Waliyo abasajja abasobola okutuwa ssente. Waliwo yali andagiridde. Nga mukyala. Yangamba genda ekifo nno nkyerabidde. Yangamba gendayo. Ojja kusangayo abawala. Wetundeyo omwezi. Oguddako ojja kufuna omulimu. Kati zo wetu nda mwezi za zikufunira omulimu. Kirabika. Nga nabwe bakola. Kirabika. Simanyi, anyway, simanyi bibeerayo. Naye mbadde nyinayo muwala wange bambi akoze omulimu munene. Weewaawo naye yabadde ayagadde anziggyeyo kuba olwedde yabadde ye olwedde yabadde ankoleddeko ne ku bintu kuba yabadde bansaba CV ng'oyo omwana agenze n'agikola. Nangamba kati mama jangu ngenda kusasulira ano bed space kubanga naku nga satu bagenda baba kuwadde omulimu omuga na maji alikanzira e Uganda nawukadde gwakulongoosa jujujire jabadde jakudda mu kiyumba ne mugamba kansooke nzire ye Uganda kuba kati saa zino sijja kulumba bintu modula eyo kambi esonyi era ye yawulidde bubi n'anyiiga nangamba kati mama ddayo e Uganda tolina ssente ne mugamba ye nemugaba kangeere nja kulumba buto sijja kuva nvire ddala mu mikono gy'abana abandiita bankole ki banzizeeyo nzire ate nzira nga mikono mirala gyegindeese osuubira okuddayo ngenda kirowoozaako bulowooza naye kati ngammwe abantu abafumbo omwami asobola okukkiriziganya naawe okuddayo ku ekyo ekibaddewo kati saawa zineene ne bwe kitandibadde kino tanzikirizangako kugenda bukyantandika kutambula. Ziba mpaka na mputtu. Era nyina emputtu ntambuza. Ntambula byange. Okay. Kuba mputtufu ndabyewo abaana abato. Awo sigalo yabagenda okubasigalamu. Okay. Beerake abantu bewebaza abakubeereddewo ku kyeyo. Ekyasooka ne wanadde batandise okubeererawo. Ninaye mukwano gwange bamuyita Josephine. Yambeerera we Saudi nnyo. Josephine yambeererawo. Nani omulala? Josephine n'omulala bamuyita Mire. Mire sawa zina ali Dubai. Ali Dubai naye mwagaliza mikisa. Kama amubeererewo. Kozi n'omulala ani? Omulala bamuyita Pastor Mutawi. Omumanyi? Simumanyi. Pastor Mutawi yava ku Kanani ali Jinja yakola church. Oyo yambeererawo. In fact, natuuka ekiseera nga ndi Saudi. Ne mugamba Pastor mbadde mpulira nga njagala mpalirize naye kiganyi. Mbadde nkusaba ongambire kampani enzize. Nayogera ne director. Director yali mulungi nnyo oyo omusajja director wa Vanda anti. Yali mulungi erinnya liba naye ndyerabidde. Naye yali mulungi yambeererawo era nampeereza bwe yamugamba Pastor Mutawe mbu topista muzze. Nampeereza message ku ssimu yange nanga topista kiki obulwadde bukyaganye ne mugamba ye. Nagamba okay. Olugula ebisaawe banaba babigudde ogenda kudda. Nemugamba okera mu by weeks bbiri nali nkomyewo. Sooka ojja wano baby girl. Kati neeno.
Nene era still Josephine mbadde nkyali naye ne Daphne ali Saudi. Tubadde tukikwasa. Ate boxing ogirese. Yona biscuit mama goreze. Mumujewa. Bwe bityo. Tukulide ku biscuit. Oboli bulungi. Biscuit. Wone langena muli yako. Yako. Biscuit wa chungu. Ndiyeko. Yes. Ye wale nyo. Katika akati. Mbaka karozo kuweleza kwa abagundi abagi yeyo. Aba na bona bona bayitira mba agenti atuna tukyo agenti na mwefuli bazi chenyinzo okwogera abana bafeyo nyogendera na company company weberi registered wana Uganda bwe kutwale kulondola emanya choli konze bwe nali Saudi company yangera ye yankomyawo Kampani yange yambeererawo okusinga agent tabyawo era mbadde eyo gye mbadde omwana n'ongamba nimugamba nafunye agent agenda okuntwala n'ongamba maama va mu bantu abo era ojja sigala mu bizibu by'ebimu n'ongamba va mu ba agent era abaana abagenda ne ba agent ku kyeyo batono ababeera obulungi kwegamba bw'ofuna obuzibu ye agent aba yalidde dda ssente n'akutunda mu kiyumba taddamu kukulondoola ne bw'oba ofudde era omuwalabu bw'ataba na kisa kuzza wammwe simanyi nti agent ayinza okuyamba ekyoyo kyona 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 walabako ku muntu afudde nalye Saudi naye yafiira ku kampani bana abaana aba Indonesia aba Filipaini nensijjukire oba yali mu Indonesia oba mu Filipaini abaana abo baayagala okudduka baveewaawo bagende beeyiye oba okwetunda oba okukola banoonye emirimu emirala kati nga tebakoye ebya kampani nendoza ne bakwati kati bali babali abaana basatu naye nga babaze ekintu kyabwe basibe essuuka kwe bagenda okubuukira ngene bagisibye eno kati essuuka yagene nga kkira okumpola amalabu kaalikufulommeka oba twali ku fulo ya mukago ba yakutana naye wali ku kampani awo wafunira ebintu ebyo byali bikusiiwa nali mmaze okukomawo nga wendi nali nkomyewo nga wendi kati omwana omwe yasookera ddala okubuuka yabuuka bubi omu Indonesia yabuuka bubi n'afa era banne terira balala baabuuka oyo yekka ye yabuuka banne tebatabuuka oyo wagwa yali agenderedde kwetta yali bali baagala kudduka kwegamba bwasibe suuka agisiba ku kikudinisa agisibira mu ddirisa munda ku byuma ne bagenda nga bazigatta ziveemu omuguwa ezo babeera bazibadde kwebika aha kati ye esuuka yakutuka n'akubawo bubi n'agwa n'afiirawo ng'amaaso go genyiganyigamula yafiirawo ku ofiisi yali atulugunyizibwa ebya ofiisi bw'ova wano nodda ku ofiisi ezeeri ziri ziba nzibu ofiisi ezeeri bw'oba ovudde mu kyuma nodda ku ofiisi nga tomazeeko ew'omuwalabu ebyumba nti bituuka ekiseera ne bitabuka nga mukomawo kati ofiisi zeetamwa zibajjako amasimu zibamma ebyokulya nefe awe twali tulya sijja boogerako bubi nedda twali tulya naye nga bw'okomawo obubi nga wadduse mu kiyumba bakusibira mu lwomu bwogu n'ogimalamu wiiki nnamba
Ngaba kuleta buleta zimmeri. Ngaba kusulira yo mmeri. Naye rumu eyo gye baba kutaddemu emenya obanga ali mu kkomera. Natola babanu. Okay. Kati oyagezaako kwagala kutoloka. Kati omusango gwakuteeka kuwani. Kampani. Era awere nemba nago? Kampani ewere nemba nago kubanga yeba. Lwaki aba agudde kitegeeza aliwo obuzibu. Okay. Lwaki yabadde adduka. Tekyakuletedde ntisa mu mutima gwo. Era otya naye buli omu aba n'ekirowoozo kyenze bukyambeerawo sirowoozangako kwetta. Okay. Kati process otuuse okudda e Uganda mu butuufu ku kisaayo ky'ennyonnyola ebyo byonna ebibaddewo. Covid testi bino biki ate ogambye twabaddemu na ssente. Wagumidde ku ky'ogamba nti kantuke entebe nga te sirina ssente za covid test. Covid testi. Nabadde simanyi kituufu nti gyayeri naye nga waliwo yabadde agingambye kuba mubeera mweweereza emmeseji. Okay. Ne kale bwe nali nga ngenda kujja nga ntegedde ngenda kujja ntandika okukubaganyamu ani agenda okundeeta okunzija wano kubanga nali sigenda bikubaganyamu nga mmanyi kabaga kange ke nagenda nakaako ku mugongo kingenda okudda nako. Okay. Mu nsawo nayinamu nusu kasanvu nayinamu ake Uganda na nyina mwaka kaaga n'ebinusu bibiri ebiweza akasanvu engambe ezo zijja kuntuusa e Kampala ezintuusa e Kampala ezinzize wakati zijja kubula. Okay. Kati ne kati bwe bampa ebintu ebintu ebyo bampadde nga bingi engamba ngenda kutambula ntya bambi kuddayo ku YouTube yange gye mbadde ngendako nenzijamu namba ya Mr. Segawa nenkuweleza meseji nenkugamba nkoma we Uganda naye offer ekyaliwo bwe baweeri nsaba kunnyamba nange njagala kunzizaayo. Okay. Walwawo okuddamu kubanga wanzira mu ndoozi yange olunaku nga luyiseewo nongamba okay oddaddi nkugamba nja kubuulira. Okyali Dubai? Nga nkyaliyo nkugamba nja kubuulira era bampadde tiketi nenji kusindikira. Kati bwe natuusaawo ku kisaawe bantu benu bazibu nnyo. Corona omwana aba akomyewo ng'ava eri ava kukola corona eri ku kisaawe eri e Dubai. Kati ate bw'atuuka eno lwaki baba bamuggyako corona omulala. Ng'ate akulaza empapula ze ne corona kwata. Ne bamuggyako corona omulala kati bwe twatuusaawo nensooka n'ensirika. Nayagadde nakubidde bano abaana ne mbagamba mbadde njagala ssente naye ssente baagala nnyingi eza corona 11,000 omwana n'angamba maama nyina 5,000 gye mbadde nninawo kati omwana ne mugamba nedda zireke ngamba ntuuse e Uganda Uganda wentuuse ndi waffe. Okay. Ngenda ne mbalumba abasajja ababadde babikolako ne mbagamba sirina ssente za corona nga bwe nagenda bwe nkomyewo sirina ssente nti mbakola ze ngenda okubawa sigenda kubawa ssente mpozi ekirala kye sikugambye ssente nziyina nazifunye omukadde yali avawo ng'agenda ena Dubai. Nga ndi Dubai. Weeks abiri. Zino zewasembayo kukola. Waliwo omukadde wa wawaza. Bambi bwe yali agenda Abu Dhabi. Ng'ategedde enzija. Yampita. Yali nampita nanga atopista. Oddayo Uganda. Okay. Kwata ebintu bino. Nampa abaayi eno gye nnyambadde. Nampeerako 10,000. Nampeerako ensawo y'engoye. N'angamba ebyo birabo byo.
Eh nampira kuna zi perfume. Nampe bintu awo. Okay. Gabana balala tibanampa. Kati buyampa nampe zo sente. Kati waluwo no muwala mwana wabwe muto myaka ndozanga abiya biri mwebiri. Na ina aletire mitwale milaleji. Muzeri yo muzeri. Muzeri. Njuji bemeka. Zote uzanade nazize ni mbuya ziita. Tane sinazi ingane wabaziita. Na ye na akulachi. Na ye na azimpa. Na bazimpa dezo. Kati buinatu usene Uganda. Ningenda kuva corona. Nimbaga amba sina sente. Nimbaga amba gumi inkiriza. Nimbaga agendo tule wali na sanze uo mchalo umulala. Ne vanga magendo tule wali. Kati namu posisi na njia baadhi tu kola kwa. Kati vanga magendo tu kola kwa. Ina baka pange simu ina soko yangu kukubiri. Gomaz, eje na wado mazetu kwa. Tiketi na jira kwa saa kumi na bine dachi kari. Tiketi. Tiketi na jisi ndi sendi Dubai. Tiketi uliaji impande Dubai. Benafanya wifi. Okay. Nenji sendi kida ungani na mulaini. Nenji kusendi kida. Nasinali nyaka basi katutwala ku nyonyi. Kati nabana be Uganda baade batukalumiriza ne baamaze ne batukola kutwabadde pana. Kati aha awe simu ugamba kankube. Ne ngamba kankukubire kankubire mwa misega ono. Mubulire kati nabade manyo yinzo okujja ekiro ekyo. Nsaki titwalude nakubye simu sawa nga meka singa nnya. Zabadde eyo. Twaluddewo nnyo abantu babadde bangi nnyeza ekiro era abasinga baswasuzeewo. Twabwedda bakolako omuomu ebintu byabwe nga tulina. Sawa nyanga mutufu sisobola kulumba. Nga tulina bye tusikaaninga bya ku masimu. Kati ng'ebintu ebyo byabadde ebyokujjuzajjuza eby'oku masimu nga biwanvu nabyo nga bitwalira omuntu obudde. Naye nga ku kisawe twatuseewo sawa ng'emu ddakiika abiri. Kati awo n'ogamba why kampulize ekigambo ky'omusajja nsulewo. Nabadde era nade nnyina okusulawo nkulinda. Okay. Kati olika. Owulira essanyu. Mpulira essanyu lingi nnyo. Nfakti olaba buli lw'otambula olugendo oluwanvu olwo wagenda osuubirayo ssente. Nodda nga tolina ssente. Abasinga badda bakaaba odda oli munnaku. Naye nze nkugamba bino. Nti ndi musanyufu. Nze n'olunaku gwe nalaba nga batandise okumpa ebintu. Namanya sigenda kuddayo ngalo nseri baana bange. Kuba omwana ajja kukulisaayo nga tolina ky'olina. Kiro endala munaana nazigabidde omwana. Ate zaabukozi bwaki? Nabadde siina we nzisa. Ezo baazindeetedde ndi ku kisaawe bakama bange. Baazindeetedde ndi ku kisaawe ne bangamba topisa na bino tubikugulidde. Kati nagenze okupangapanga ebintu okutandika okumpima minzaani. Temuli. Okutandika okupima minzaani ng'ekkiro 8 zisukka. Ninzigyamu. Ninzigabira omuwala omulala eyabadde ajja e Uganda. Tewategedde byabadde munda? Nabitegedde. Mwabaddemu ebyokulya by'abaana bange, mwabaddemu dates. Okay. Kati awo oli mutaka mu ggwanga erya Uganda. Eisebe. Kati njagala osiibula abatulaba. Abatulaba mbalamusizza nnyo. Mweyongere okutulaba. Mweyongere okubikkula. Mugende ku YouTube musaakinge. Munoonye mukulu Ssegawa. Erinnya eddala ligenda okunzirukako. Mwalishidi. Mulabe pulogulaamu ze. Batubeererawo nnyo mbutufu. Batubeererawo nnyo. Waliwo n'omwana omulala abadde agenda bugenzi. Kati mbadde nnyina ka vidiyo ke ndaba n'ataddeko ka data kangaawo ekiro. Kati mbadde nnyina ka vidiyo ke mbadde ndaba ke wapostingayo mbadde sinakalaba. Kabadde kakwatagana ku ssente.
kabade kakwatagana ku sene ngeje tuzisindika mu banka na abantu banengeri je baziliyamu bade sinaba akalaba kati ala bade tanakategera sali ade tanakategera jobe ndambuza aha kati bakola batya nabwo giya nakitegera twakitegera kati bade kaliko kali bodani ya ofisawe nga kaliko kati ngate unyina wano omulalanga naye atawanya tena yebwa asikate naye ambuza kino ne mugambo mayi kyogenda okola gendo botuke eliye chumba chijja kupoa ya dage nabugenda emuge chumba chiboa kati boa ba chiboye genda ku YouTube olabe ebyo bijja kunyumira ne mugamba mukubide ya chiba agenda ku chumba oyina ko muyita ne mugamba nedda chavanga ba akutwalako out hey hey indako I'm going to go to the house. Obuko ulakuba seba seko bulungi wali kukisawe naenga ndi bulungi okay ati osibudde wangambye na project joba dota andi sewo lwakuba tegwedde tenagwa bambi okay tenagwa naenga ja kugwa inshallah era ngenda chikwasakanya nja chimaliriza muli nya lya Yesu kugamba katogenera mu company sisobola kuddamu aji kati obadde oyeroja gara kudda Dubai Saudi kati singa badde nga nagenda na company mukama age ne tufuna obutategeere gana nga buno obubaddewo company ebadde ekuzze ewalala okay company ekola ki ekuzze ewalala tesobola kukola bwetyo okay kale banange tubadde n'omukyala Nalunkuma Teopista sidiyo nga abadde akolera mu gwange na Dubai oba mu kibuga Dubai mu gwange la UAE alwero lugendo lwekyeyo mwattu amazeyo period ya mwezi gumu naye byasanzeyo watuuka bingi mugamba banaye nga muzira sobudde okubanga akomayo waka nasanga abaana benga balamu era mu butuufu musanyufu nnyo ddala kye muyizeemu nti obulamu kye kisinga byonna kasita oba mulamu teri kisinga bulamu kuba zino ssente osobola ofiirwa leero enkya n'ofuna bati obulamu bwe buggwaawo tosobola kuddamu kufuna bulamu bulala buba bumu bwokka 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 kale nammwe abali eyo nga mwagala nnyo lifestyle mbasabira obuwangaazi na mikisa mwena mwena gubrote ya kwa data noga mwai lifestyle kandila weko mbeko chenjika kubawa neno tukulembeza nyo echintu choku igiriza abantu na dalabali ya kucheyo omanye butia wino tamza mwobula mkatingeyo video jetu atadeyo ya kuigiriza engeri yo kusinika musende note temo ba chinene nyo ndoza ijaya mbaba anji nebidala buruwola ba muna akomyeo oguma n'omanya nti owaayi nange lubuli kya luliboolo ne ntuuka eka buli woolaba maama kati nga maama Nalunkuma ng'akomyewo naawe mutima oguma n'omanya nti Katonda teyirabira bantu be maama neyanziza olw'emboozi gyompadde ndowooza ffe katweyongereyo okay,